Oliku lifestyle wenye kwangu tugoberera nino mukuru segenya MP2B NUP card flag bearer kwaniza sewo nange sanyu senyo kuba wano lwachi pastor senyongo mwade nako 10 pastor senyonga mwade nako 10 ebikorwa biye mpisa jeye isizamu ebigambo biya yogedde ku muganda wa fenga tunaba muzika nga akyali mudiro wali agangalamye tetuinza butawa pasi faster senyonga nako ezo 10 nga avude yazikozese yetonde mabulira mazima ewali omulema tebafunyira wongalo omuntu bwaba afudde ne bwaba yakola chi ne bwaba yakola chi asonyiwa wano mu buganda bwetu eyisa okujanga faster senyonga yagamba nti wagwanga dala Oba agwa mu avamba wanga malala na yefe wano muwangwa bwaffe tuganti omuntu bwafa asonyiwa pasa nyonga muwade naku 10 because ebigambo byayogedde yabyogeredde mu kitundu kyange kya Kawempe kyentwala nga road councilor atenze nga nganze NUP flag bearer lwekyo nanyize nnyo okulaba nga ddira ayisaamu omulyo w'emyoyo ayisaamu muganda wa fafude ekitiibwa Pastor Mondo yagamba tumubole Sina gama ntumubole, elecho sobola chogira, but ngamba tusoke tumuweyo enaku ezo kwetonda. Bwate tonda, then segirinya, nja kubayita, tuweko chetulangiri lechidako because church ye, elimu in my area of jurisdiction, that's Kawempe, North Division. Church ganye mayinja Ronald, gumaka malo kutereza, okunda mulai. Ronald mayinja, simanyi, nchaya gana nsoke mbunonyi. Tuinzo kubanga tunenye wano Ronald mayinja, nga yade kugani point. Mwaka yimba. Tuinzo mbunonyi wano, nga yabada atademu biya zenga nyoba mukaga. Okay. Nga jakunyonyola nsegirinya nabadenta midde oba nabadenta buso omutwe nolwekyo akayimba ke yayimbye nkawulidde na ye bwabanga akayimba ke yayimbye yakayimbye nga ali mu normal senses yatomedde because tubule message government ya gwanga Uganda ekyuke tuwete president omulala go bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu mukuru Robert Kyagulanyi Ssentamu amu verify nze emikono kitegeza akere gwanga oluvanyuma lwa honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu verifying emikono eryo lyabadde tafali dene nnyo eri enkyukakyuka yegwanga Uganda Abasajja bade bataddewo embeera nga baganya okuverifying emikono egyo paka lwe twabataddeko tabo ne bamala ne bamuverifying era kati candidate ajudde gwe tugenda okuwandisa ennaku z'omwezi 3 kyenjagala otegeeza bannayuganda abatulaba nti ennaku z'omwezi nga 3 egenda kubeera public holiday mu ggwanga Uganda kolo terikola mulimo gwonna terikola kirala kyonna tugenda kuba tuwerekera mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okununula eggwanga lino Uganda naffe twebegere tukoyo tubegera tulese Kyagulanyi naffe tandika okubeera nga twebegera nga bannayuganda Chicho jukira ku Pastor Augustine Iga. Chesobola kuwera bya ku Pastor Iga bade musajja yagaliza. Nti olaba adide bitone byabana abantu bo bibotandisa ubidenti baamanyi. Nage nanga abijjayo mujukira ajati Madina, mujukira Magi Kayima, mujukira Hassan Nduga, abo bonna balanda lwa Pastor Iga. Nole cho Pastor Iga chesijja kumwera bilako abade musajja yagaliza, abade musajja omutetenkanya ate abade aine embulira yenge nyuma ngabo jihulira obanga alaba filimu kwegamba abade musajja anyumisa sibula beka wempe north banaka wempe north mba sibula ngamba tegeza ti mwafunya omukisa segirinya muhamadi na mwendi mulesi muno nze NUP flag bearer engo yagudde mu bumyu okufuna wena kwatiwa flag eno obumyu buli mu kuweta nsonda buti nemba bulira obumyu be bakandidate bendi nabo ngenda bawangula Kugambye ngera ba wangu langa nze ndambe mu nze 2 nze 3 nze 4 nze 5 paka ku 10 baba gena kuba 10 ne mu 12 ngena ba wangu malemba weyo no Kugambye incumbent ye nyini nyini ne ye nyini takiriza anti yesimbye kubanga kumachabo mubuza agamba ndi kuwa road councilor bo musanga emisana wagamba wumani ye mupi bo musanga omutuntu agamba road mayor tamaina kifo kwavuganya katwinzo kuba togerano nkugambye twinzo kubanga tuli wanonga ina kuwa wumani ye mupi Obweka wagwo bwakampalanga kwe yesimbye. Yeta manchi fo we yesimbye. Bulina ku abakifo kirala buli time abakifo kirala. Kati oyo nga tunamwogerako tunasoka mukubira simu mzeyo oli kubwa umani MP, oli kubwa Ed Boy, oli kubwa sanitary prefect, anzo kumanga ina. Kugambi anzo kumanga ali kubwa sanitary prefect oba dining prefect musomero liye. Gwe tuogerera nga tomanyi. Oyeye segirinya Muhammadi abwato basobola kubanga tanye nsonga zino era bagamedi nga 3 public holiday ya NUP zewa Emmanuel. Ng'omukulembeze soka Pastor Senyonga ali mu kitundu ekyange kya Kawempe North kyentwala ng'omukulembeze. Ekyokubiri naye musumba. Omuntu bwafa muganda wange tumusonyiwa oba yakunyiza oba yakola ki ebyo nabyo kola ki biggwawo ne mbanga mbadde muyina obutakkaanya. Because omuntu gw'obulemi nga afudde batasobola kwewozaako. Na ye Pastor Senyonga yavuddeyo n'ayogera ebigambo ebiyininike ku muganda waffe Pastor Iga ng'ali wali agangalamye. Ekintu ekyo kyannumye nze segirinya ng'omukulembeze nge tugenda kuwandikira Pastor Senyonga. Ayina okuvaayo akole apology.
akore apology, written apology, ate ayite press conference, yetonde ku bigambo byayogedde nga tufiiriddwa muganda waffe Pastor Yiga. Because Segerinya gusigwa mulundi go gusoso kubanga osaba apology. Era apology zo bangi tebazitwala. Anti abasinga abagano zitwala abate bava mu kitundu kyange kya Kawempe kyentwala. Naye Pastor Senyonga jategera anti mu Kawempe mulimu ambassador. Mulimu governor, nze kuva governor wa Kawempe. Nolwekyo aina okola apology nga yetonda mukubiranga yati obodde omusajja wa Katonda nga afudde aliwa mu dira agangalamye. Family ya Pastor Yiga oloza yawulidde etyange erabe bigambo bwe bityo. Ebigambo ebandi badde bawuliranga bya kubagumya. Ebigambo ebandi bawuliranga bya kubali owa myoyo. Ne balengera omusajja omukulu nga agezaako okubiranga atyo obola kitaabwe afudde ali wali mu dira agangalamye. Ekyo kibi nnyo. Kyesijja kulabira ku Pastor Yiga abadde musajja mukozi. Ekyokubiri abadde ayogera ekigambo nga akinywererako muganda waffe Pastor Yiga. Nolwekyo Pastor Yiga mwebyo ebiti ate nga abadde musajja wa nkyukakyuka. Wabadde apuliikinga nga abantu bonna agamba nti bannange eggwanga laffe Uganda enkyukakyuka bwebeze si kibi. Ekyo ekigambo Segirinya kyabadde ayogera kye kindeese wano era mbagambye nzijjidde wano mbiti bibiri nga muna NUP aina fulaga ya Kawempe North ate nja wano ngo wa People Power era obaka nembu waayo. Nolwekyo Pastor Yiga engeri gy'abadde ow'enkyukakyuka. Nsaba abantu mwenna nga tuwerekera Pastor Yiga 2-2 mugumu nga atuuse. Mwenna mulonde Kyagulanyi Robert Sentamu. Muganda waffe Pastor Yiga gy'ali ajja kubeera ng'awummula mirembe ng'ategedde ekintu ky'abadde alwanirira kitambudde bulungi. Ekyo mbadde nnyino kisaba abakungubazi bakimanye abali wano mu kyaki because amakyaki bagadaivatinga nnyo ne bagazza ku layini gye galina okubeerako ne bagateeka ewalala. Ekyo mbadde nnyino kyogera because Pastor Yiga afudde kyaliko. Kwentandika? Baramusisa mwena abali ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo kubanga mutugoberera nze wa Semanuel. Tuli wano ku kulumbe lw'okujjukira omugenzi Pastor Yiga Augustine. Wendi wano nyina Fresh Daddy, omukulu Paul Mutabazi, nkwaniriza ssebo. Nayo kusanga da. Mbadde nsaba abantu baffe abali mu Lifestyle. Babuulireko kutukwatagana ne Pastor Yiga badde mmanyiko ng'omuntu. Nsobola okujjukirako. Abalabi ba Lifestyle. Omwami ono tuli wano okukungubagira omwami Pastor Yiga. Omwami ono abadde musajja wa bapenyo atali mwangu wa kuzzaawo kubanga alina engeri gy'abadde yatondawo ekintu kye yakola bulandi ye ey'enjawulo mu bapasita abalala. Abadde pasita ow'abakyala abakyala nga bettanira nnyo ekyaki ye yabakuba akantu tolipate weerabidde epulogulamu ebadde yakuba nnyo. Ozi n'ekirala abadde musajja mulungi nnyo. Nze munajjako wano nga leeta obuyimba bwange ne nfuna omukisa ne musanga ku madaala yaŋŋamba tolina ttapu omuntu agenda okukolako y'oyo bandese oke tweyaza nnyo oye Fresh Guard bode banyanyide ku nsonga za Pastor Yiga. Jonas, por el público.